olwo mukulu jeno yoweri tibabura Museveni okutia ekibiina ekyo mukulu Bobi Wine ate mutu okutwala ebifo byonna ebya erosis ate kyadachi okulondebwa yasazeewo kujibweeyo okwo kumutendera ogwo kankulekere omukulu waiswa Alex Mufumbiro ate mutu akongereyo ku PROJOURN media Chabuswavu nyo nti government eyawamba obuyinza bw'abannansi ekyeyongera okwegazia mu bumenyi bw'amateeka ng'eremesa n'abannansi okusalawo butya bwe balina okwekulembera ku byalo kino nno akabi akakivuddemu kwe kuba nti bw'oba tolina bukulembeze bukizaamu ku kyalo ne security system eba egenda kufa. Kuchalo is the first unit of organization of NSN society. Bova kufamire oda kuchalo. Ne waluwo kulemesebwa okola emirimu gino kubanga bagala okuzimezaawo abantu abo abantu be batagala. Olw'okubanga bamanyi tekibiina nga National Unity Platform ate kati kyo kyetesetese bukalamu okuba nti kyanganga abo bonna bonna. Kubanga ffe olaba buli kalulu bwe tuketabamu. Ife batulemesa bulemesebwa otaleta majje era nife tujja okujja n'olunaku. Botaleta kuita bantu ni fetu ido jano lunako. That is why batu kaneyo ni wagama. Taha, habayi nzo gano kweta mamu kalulu. Olawa, tuve mkalulu kamu 7. Be, ife, bulichetu wangu lafu ya kucheta mamu. Bechibachiba niza, bechibachiba tulako, chibale tomu sungu, bechibachiba bonesa. As long as, chongera wa momentum, etola wana chema lida mu Uganda. Olwale wa LC1 zaba singa. Kakati baba teze mungkola ya parish development model. Mkunyo nyodobu menyibu wa mateko buchirimu. So fenga National Unity Platform. Amanyi gabantu. Gaino kubela reigned over. Amanyi ge mundu. Gaya amanyi ge gabantu. Gaino kureininga over. Amanyi ge mundu. Kubanga amanyi ge mundu. Teka yambi ensienu. Engudu tezikoledwa. Amalwa yutagazimbidwa. Amasumiru tegakoledwa. Abana bafete baina mirimu. Baganda bafibage na musuza wa warabu. Nebanyi girizi wanganemu kunyu girizi wa. Baba kuba mwaka sente. Baba kuba mba wanu. Aba jaso. Baba bate mure Somalia. In and out. Abantu bafe. Wauli de story ye kasese. Nchate. Era bakomyewo ne balumbe kasese. Nga balumba yo batya. Nga mumutu gambie. Nti tutelese mulujirwe mulomu. Olwe manju. Wange chatu wala abajasi bafe. E Kongo. Okulemesa ba ADF. Okusala. Okuva. E Kongo. Okujie kasese. Kati ate basala na nyo. Kubanga baba deba ludo kukujane bakola hebe bakola hebe ambione. Na heka akati, bemwage ndo kukumeri, nga sente muzi tutene parlamente bakiriza. Basala nyo. Nebakole temu wano, ina nebakunumba, nebakola chi, nebadayo. We must audit this regime and we must audit it by rising up as Ugandans and struggling to rise up as Ugandans to liberate this country back in the hands of us, the citizenry. Because, of course, Oja Kwebuza, why would it be Uganda of all nations? Nina kenja galu kubuza, akafemba yu, then infine wana kumasimu ngabili ya sato. Aba nachibi na cha NUP, aba galu kwesimba uku wa sentimi wero sizi, wero sizi. Bete giki. Ha, aba ntumia, wewe NUP kwete giki na u. Kwewe lelamu, mutebebele demu. Mama, na yengu manye chiri yate. Bana ye mweberere mufati mweni yupi oba mu people power ekisoka tuzimba obutafari amanyi againo kujjako obukulembeze obuliko tosoka kuzimba obukulembeze ngatemukoze obukulembeze within yourselves shovolaba buli muntu bamugamba abere kyagulanye buli muntu olina okubeera nga at least kuchalo oinaka abantu 10 botuzanga gwe nga bakukiririzamu era nga basobola okutegeera ensonga gyobagamba eyenchuka chuka nga bozuku kanga weta gaba abantu abe 10 mutambula musululu moja au wituli tuli mukugamba ban mwetege katotwa tugamante woku gwe buli muntu kuchalo bayo nabo 10 ate gwa yagalo bweru si wanu chairman bayo nabo 10 musobola okubanga oba chairman ngo ine jeriyo esobola kuyambako kulembera awo au wetulaga buli muntu okubanga fata nyayo musobola okubanga tumamulako bana abajja ne bawambe gwanga lya fenya fe Uganda baje enda kwata isimu zigenda kubanduza 3
Buri mulembe guchuka, nezimba na yechuka. Kato Akura Construction Services Limited. Tuwa kuguka nyo, mukuzimbo kwa bulichika, okutuka gana no mulembe. Tuzimba biodigester septic tank. Tizijula atingo kuzimbiwa, etuwa lechifuchitono dala, abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels, nebifebi dala. Muitaga kabuyonje chikachino, mutambule no mulembe. Tukula jeno construction, okuwa plani za bulichika, okula finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles, ne painting. Kwa sana okusimenzize za bulichika, tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, level 2, room D7. Esim, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Uba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nye bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited. Zimba, Uganda.